Tuli sayo nyo kuva mukumura mwoko. Program Fayiro Ku Mmeeza jyo kyalaba. Tuwaga kutegeza nti munkyukakyuka zaakoleddwa. Program eno yatuusibwangako lwa Sunday saawa 5 n'ekitundu ez'ekiro. Era twagala tukuzeeyo ku Fayiro ey'abaana ababiri abattibwa mu kiro kimu, baana ba Luganda mu kitundu eky'ekiyuni, gombola y'egayaza nga wakayise entwetwe district ey'ekyankwanzi. Ssekamuli Brian we miyako mukaga ne mutowe Baasekka Francis Ssekamatte we miyako 5 baba tamu kiro kya February 19 omwaka guno 2017 era abantu babiri baakwatibwa okuli speaker we gombola yegayaza mu district ye Kyankwanzi John Chrysostom Muwonge wamu ne mutowe Godfrey Lubuka abateberezebwa tibalina kye bamanyi kukufa kwa abaana ababiri bano. Okukwatibwa kwabwe kwesigamizibwa nnyo ku kifo awaasangibwa emirambo, kwosa obujulizi bw'embwa ya poliisi ewunyiriza olusu. Emirambo gy'abaana gyombi gyasangibwa ku bibanja bya Muwonge ebibiri, ebyo biriraanye n'amaka gennyini Muwonge kw'alina abakyala ababiri. Muwonge alina amaka ga mirundi ebiri. Mukyala muto Peace Katushabe nti ye yasooka okulaba emirambo gino. Na itaba Muwonge. Kati nali ntambula bwenti nga nzire eno kumacha sawe muni n'ekitundu. Sawe muni n'ekitundu ez'okumacha. Tibinamala okumulaba ngenda ningamba bawa. Nimugamba wali mumwanyi zange waliwo omwana eyambadde akasaata akamyufu ebiwuka bimulidde ku mukono. Nagamba kwata pichi atana bakwata pichi najja naamulaba naddayo wakana kwata pichi nagende watatawu nagenda nababuuza wano waliwo omwana yabuze tuli nawo omwana atera okugwa tulowooza yoyo mwana tuyatuuka ne basanga si yeye betwamali naye mukumulaba omulaba otya wanyina kye wali obanswero bakikiki kye kyakuleetera omulaba nali ngenda bwenti na nino omwana omuto w'entambula naye kati bwe yakola wana mama laba kati bwe yalaba nange ninga okukyuka nindaba omwana ngayambadde akasaata akamyufu nga omuto gusulamye nga gutunule eno tusaba tutwalirawo ddala otulage omulambo we gwali. Bazadde b'abaana balumiriza nti Muwonge ne Lubuka baalina ebigendererwa omuli okwesasuza olw'embiranye ezirudde wakati wa famire ebbiri ezo. Kira kyandibanga baalina n'ebigendererwa ebyekuusa ku kusaddaaka. Lwaki bakikola ekintu ekyo? Okusinga manya omuntu azitowa, omuntu bw'amala okufa obeera n'ebyolowooza. Ate n'ekyokubiri n'ebintu nga bibiri bisatu byendowooza mu kyo. Ekisookera ddala Muwonge ne Lubuka balina amayembe. Ku bigambo by'enzija nga mpulira Muwonge ne Lubuka balina amayembe kati oluusi ekintu kyabwe kyabagamba nti mukole bwe muti ne bwe muti nabo ne bakola ki
nebatuukiriza. Ekyokusatu, twali tuyina enkaayana wakati waabwe naffe. Oludda lw'abaakwatibwa bo bagamba nti tebalina kantu konna keekuusa ku busamize, era beebuuza n'engeri omuntu gy'ayinza okutta omwana ate emirambo n'agiteeka okumpi n'amaka ge. Nze eyatta abaana sijjaga nti abasajja batta abaana bano. Tekiriyo na mu ndowooza n'ekimu, kubanga omusajja gwe basibye akadinga nze mukazi we. Gwe omusajja omukulu osobola okukola ekikolwa ekyo? Nange kati omukazi wano omukulu wentuuse, sobola okukola ekikolwa ekibi ekyo? Nenvii zange zino nga nzira ku mwana wa mulamu wange abazzukulu nga ntuga nfune ki kye tutayina? Tuli wano tuli banakuwavu olw'omusajja omukadde omukwata ne bamusiba empingo bweti, ekintu kyatamanyi n'akamu, nange kye simanyi. Omusajja owaffe tagenda mu binyumo. Omusajja owaffe tosanga ng'atudde mu bukuukulu bona abaana be batuulamu. Atuula ne bafuzi banne, n'atuula ne boogera ekintu ku mmeeza, naye nga si buno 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 obwana buno bw'olaba nti manya kikyayimandi biki. Kakwate kyakalo wakati w'omwami wo ne Lubuuka. Iye tebalina mpalana, baaluganda. Maama waabwe ogwo, taata waabwe omu. Ate okuva wano okutuuka wa Lubuuka, kagendo kanene. Kanene, si kugamba nti baliraanaganye wano. Entambula za Lubuuka zo wazimanya kirekyo? Entambula za Lubuuka ne mukyala we waali. Waali gye yasula. Waali. Olina ebigambo bye yagala okuwunzika nabyo, naddala poliisi ekwatebwa mu kunoonya abatta abaana? Poliisi era kye yakola obubi ne Chairman by'abagambye okuva oluvannyuma. Chairman yali ki? Eyandigambye bannange omuntu muwongo igwe mulaba akuzidde kuno. Akuze nabo, oyo Chairman nze musinga obukulu olw'okumulaba n'envi. Otwamudusaana omudusa mwami mwami kiki? Yandibadde agamba abantu ti bannange ekitundu kyange tukwate erudda n'erudda, tekyakolebwa. Baakwata bano bokka. Ate okuva oluvannyuma nga bebakola ki? Era bebatigomya bali ogw'ebibanja, kubanga ekibanja ono oli yayita ono n'agaba bannange. Kati ogw'ekibanja bakintwalako n'agenda kugombolola. Kyokka Yokaana Mukasa bwe yabuuziddwa ky'alowooza ku muntu gw'atta omwana ate omulambo n'aguteeka okumpi n'amaka ge, yawadde endowooza ye. Twali tuyina enkaayana wakati waabwe naffe. Kati nga baayagala abaana abo babajjere babateeke wano olw'okuba bazze bajingirira emisango, era batufujalingeko nti ffe twasse abaana ne tubasuula ludda wa ewa muwonge, kubanga omu yali mu maka mato, omu ng'ali mu maka maki makulu. Ekyo nakyo nekikola ki? Nekirowooza. Ekyokusatu, omuntu si mwangu. Omuntu ayinza kwegamba, omuntu ayinza okutta omuntu ng'alowooza nti nja kukola nti agenda okukakana ng'akoze ky'abadde takikola ki? Namala gamuteeka wano n'amuteeka wali, oluusi obudde ne bumulemerera gabadde asuubira n'amutwala wano, naga kamuteeke wano kamuteeke wano. Program Fayiro Ku Mmeeza gy'okyalaba jjukira tugenda kuba tujikutuusangako buli lwa Sande saawa 5 n'ekitundu ez'ekiro. Katuwummulemu katono, we tudda tugenda kugoberera engeri omusango guno gye gukwatiddwamu ogw'abaana ababiri abattibwa mu kiro kimu, abaana ab'oluganda okukakkana nga kansala w'ekitundu era sipiika w'eggombolola akwatiddwa ne muganda we.